Chefu mobilizer w'ekibiina ky'NRM mu ggwanga, Ntwatwa Jackson munnamateeka, avuddeyo bw'ati n'ayambalira abaweereza ba Katonda mu kkanisa ya Uganda, n'abakuutira nti abasabira abawanjagira obutaddamu kukkiriza bannabyabufuzi mu kkanisa okuweebwa omuzindaalo, abo abazze obuzzi naddala nga makanisa ge bazzeemu si mwe basinziza. Jackson Ntwatwa agamba nti bannabyabufuzi bafudde mugano nga gwanswa okutuuka mu masinzizo ne bawandiika obupapula ne babuweereza ku kituuti olwo nno banjulwe, bwe bamala okubanjula abalonzi baabwe ne bategeera nti we bali ne babinyika mu nsuwa ne bayota ne bava mu kifo ekyo. Twatwa Jackson okwogera bino baabadde ku mukolo ogw'okusonda ensimbi n'okuteekako emikono abaana ku ssomero lya Nakanyonyi Church of Uganda, era wano we yasinzidde n'akuŋŋaanya ensimbi zaabadde ddala miliyoni 2 okuziwaayo ku nkola eya 20K y'okuzimba dayosisi y'emukono ekitebe kyayo. Ntwatwa yagambye nti alabye bakkansala abatuuse mu kifo kino nga baweereza obupapula ne bamala okwanjulwa, bwe batyo ne babinyika mu nsuwa ne batekako kakukula tondeka nnyuma nga balinga be bagoba obugobi. Ku bano kwabaddeko yali mmeeya wa Nakifuma Nagalama Town Council awamu eyali deputy mayor wa Nakifuma Nagalama Town Council awamu ne kansala akiikirira Nakifuma Nagalama Town Council omukyala ku lukiiko lwa district ye Mukono na Sazi Martha ne bakansala abalala nga bwe bawaddeyo papula ne bamala okwanjulwa, bwe bato bawulidde akaseera ak'okusonda ensimbi nga katuuse ne beemulula mpolampola ne bayitira emmanju bwe bato ne badduka. Twatwa Jackson agamba nti yali omulabirizi wa West Ankole kino yakikolako n'akiwera, era bw'ati empisa ne zidda mu bannabyabufuzi ekyabaviirako n'okutuuka okuyamba ekkanisa. Ntwatwa agamba nti ekkanisa terina nsimbi zigibeezaawo, nti wabula abantu be balina okukwatirako okuyamba ekkanisa eno okusobola okutambula, wabula nga kyennyamiza nti bannabyabufuzi bwe batuuka baagala kubanjulwe bwanjuzi olwo nno olumala ne bakwatamu ebyabwe ne bagenda. Twatwa agamba nti singa Bishop Kagoro naye aleeta enkola eno emukolo, abantu bangi bajja kugolola ettumbwa. N'abatamazeeko tusaba kanisa naddala Bishop waffe wa Mukono Kagoro kuvaayo ddala okubeera nga abannabyabufuzi abajja obuzzi okweyanjula olumala ne bagenda, nti olwo bajjako ku mikolo emirala baleme kuweebwa mukisa kwanjulwa. Kubanga ekkanisa yaffe ezze nnyo emabega olw'abakozi ab'ekikola ng'ekyo, nti balina enjogera egamba nti mu kkanisa ebayo okusonda ssente, kati bwe bajja ne bamala obbanjula nga batambula akaseera kale bwe katuuka ak'okusonda ssente nga bamaze okugenda. Naye ate kyamazima ekkanisa ye muntu wa bulijjo era ekkanisa yimirawo n'okusonda ssente. Kati njagala omulabizi akiteekako essira ababajja naddala bano bano ab'ebibiina abo kubanga NRM era yeeyambye amakanisa yeekwatirako abo bannaffe baleme kwanjulwa atuule amala tambulake. Ogutuuse baadde tebabanjudde abasinga obungi ne baweereza obupapula ne banjula, bamaze obanjula era ne batama ne bagenda. So enkola y'ekikulu ekyo yakolebwako mu bulabizi bwa West Ankole, omulabizi yaliyo West Ankole Diocese yagaana okuli kogonayizinga bannabyabufuzi abajja obuzi okubali kogonayizinga obusa byakalu abatayagala kuyamba kkanisa batayaga kukwata ku kkanisa, ekkanisa emiriddewo na kuzimbibwa na kusonda ssente. So tusaba n'omulabirizi w'Emukono nti ekkanisa ebibiita abantu abaffe abaliwo abatono be batono abali ku levo y'omubaka wa paalamenti abali ku levo ya loko gavumenti ekkanisa bebebitabuka bana bazza obuzi olw'obululu ekkanisa ebaigino. Ntwatwa Jackson era yasinzidde wano ne yeeyama nti nga ye bw'ali munnamateeka agenda kufaafaagana na buli muntu eyeesenza ku ttaka ly'ekkanisa mu bumenyi bw'amateeka, nti era eddimu lino yalitandika dda ku mulembe gwa Bishop William Sebaggala oyabeerera omulabirizi w'Emukono, nti wabula ne batuuka ne babaako bingi bye baalemibwa okukkaanya, bw'atyo naye ebintu n'abiggyamu enta. Okwogera bino kyaddiridde Bishop Jackson Matovu omuwummuze okuwanjaga olw'ettaka lya Church of Uganda ery'e Nakanyonyi eriri mu kutwalibwa bakyala kimpadde, nti wabula ng'abakulisitaayo nabo beefudde kyesirikidde muzigo mu ttempa, n'agamba nti yagenda kuluma n'ogw'engulu nti kubanga baakwataganye bulungi nnyo ne Bishop Kagoro mbu era enteekateeka yonna bagenda kugikola.
Church of Uganda netaka dene na dalambi tundu bie nakanyonyi ngeri mukudoli ne mirimu ejiri mukole bwako ngawe ndi mukukula gawo olo rusuko oli mukulimi bwakusitodo ako ne mwanyi mu bitundu ebye nakanyonyi chokate ngabana ne kitundu kya kinene nnyo ekitaliko yadde ekikole bwako olonnonga kisikiriza baba seddekezi ne bajja bwe bato ne batanulo ku kitwaliro obwerere ngabakozesa amanya amemanye ntwa twagambye tyagenda kwata wamu ne kanisa okulaba ng'enteeka teeka eno agiggusa era ekifo kino kisobola okuba nga kidda mu mikono gy'ekkanisa olwo n'ekkanisa ewona okukaba batwa wange entulege kino tekiri nakanyonyi yokka wabula n'ekisowera ettaka lya kkanisa litwalibwa nga nakutegeeza nti gye buvuddeko waliwo n'abatamanya ngamba abaava gye bavudde bwe bato ne bazimbako omuzikiti ng'omuzikiti guno gye gwevuddeko waliwo n'abantu era abataategeerekeka abaava gye baava ne bagenda ne bagukoona wabula nga n'ekkanisa temanyi baani abaakola ekintu ekyo omulabirizi w'emukono Enos Chito Kagodo bwe yabadde mu bitundu ebyebuyikwe ku mukono gw'okutsaako aba na emikono yawanjagidde abakulisitaayo era n'abalagira okutandika ng'okwerwanako yakozesezza ekigambo nti bw'osanga omuntu ng'alina ettaka ly'ekkanisa lyasimbyeko ebitooke ebitooke bikuule mu linnya lya Yesu ekintu ekyalese bangi nga bagamba nti omulabirizi yandibanga atandise okuluma ntu atwagamba agenda kulwanirira ekkanisa butasamuka butasamwoyo okusikomugwa naddala kutaka erye nakanyonyi ettaka ddene ettaka lya kanisa ate ettaka lyaweebwayo okukola emirimu gy'ekkanisa naye kukyaliko abantu abakyajyako ne batwala ettaka ery'ekkanisa ndoza mu mbeera eteri ntuufu naye nga nkolagana n'omulabirizi twali tugeza kulaba nga tunoonya enkola esobola okulaba nga ekaana ezo zikulirawo ddala naye ngera mmanyi zikwatiddwa bulungi kubanga nabitandika kudda ku mulembe gwa Sebaggala Bishop yaliwo naye netufuna okutakkaanya bulungi naye kati ate Bishop Kitto bwe yajja twasobola okukkaanya so kati tunoonya okulaba embeera abantu gye basobola kubanga tebayongera ate kutwala ttaka lya kkanisa.